Yes, ingawe twasalawo okubaletera ebinyuma byokka nene no movie gye tulese ku Telegram account yaffe nungi nnyo okuzama movie ejjuddemu abasajja abasinga okuba nti bazannyo yagala muhabbat movie yino nungi but hola na yes siri erina episode season na weziri ku Jinja Media TV Telegram account yaffe ya episode ekitegeeza siri filimu kuzimu kuzezi chasinzo okubanti nungi. Muvye judemu obunke nke. Elimuwe vijigidiza. Elimuwe muhabati atenga action. Subscribinga. Wano kujinja Media TV omalo kusubscribinga. Genda mdescription okirele link elio. Link elio genda kutusa kweno movie. Obo kwe senambe sembia F51. Oba ogende mu Telegram otepingemu ekigambo nti Jinja Media TV ogenda kubanga ojituseko erinnya lyayo wetuka ku Jinja Media TV soko subscribinga no ku Jinja Media TV omalo subscribinga erinnya eyitibwa Tini Wolof eno seri kasto sanga eriko Tini Wolof TENWOLF Tini Wolof movie nungi ejudemu ebintu ebizimba. Genda ku Telegram ojinonyi eyitibwa Tini Wolof eriyo movies endalanga series okugesanga Gu Family Book, The Legend of Hushers, Dabe and Dead, Divergent. Yes, mwebale kwekumirako, mwebale kusalawo ne musubscribinga. Tanaba subscribinga wandibadde subscribinga. Nawe yamalo subscribinga osobola okusigala ngo followinga osobola okweyongerayo nenga mwebale kwekumira ku subscribe for more.